Tukusinza mwiza w'ebintu byonna. Tukusinza akole ebitasoboka n'ebifuula ebisoboka. Tukusinza atusukusa mu tulo. Tukusinza amazzi g'otuwa ne tunywa. Tukusinza enkuba etonya mu Uganda. Tukusinza gwa malawo entalo mukama. Tukusinza gwa mulwanyi w'entalo. Tukusinza gwa kulamana ne tugoberera. Webala tukuuma ayi Katonda. Webala tuwa mukane tusa. Webala emmere gye tulya. Webala abantu baffe. Webala amayumba gaffe. Webala abaana baffe. Webala obulamu bw'otuwadde. Webala obulokozi obw'ekitiibwa. Webala okusaasira okwekanizaawo. Webala omusaalaba. Webala omusaayi gwa Yesu. Webala erinnya erisinga amaanyi agonna. Webala ekigambo kya Katonda. Webala obulokozi obw'ekitiibwa. Tukusinza gw'atwagala bw'atyo. Tukusinza gw'atufaako. Tukusinza gw'atwagala. Ani aliga gwe mukama. Oli waggulu w'emisambwa. Oli waggulu w'abalogo. Oli waggulu w'abasamize. Oli waggulu wa sapeti. Oli waggulu wa nabbi w'obulimba. Oli waggulu w'ensozi mukama. Oli waggulu w'ebisolo mukama. Oli waggulu w'ebbanga. Namugulu oli waggulu mugulu mukama. Gwe musana gwayo. Empologoma ya Yuda. Emunyeenye ya Dawudi mukama. Omulyango gw'eggulu ayi Katonda. Man of war, the faithful God, hallelujah, we worship you, Lord. O sali demu kama, o kumi demu kama, o yiti demu kama, o suku demu kama, tukutenda, tukutendereza, tukuwanika, tawadi akufana na, kwaina substitute, kwaina akufana na, wabe tamu kama, tuna mtufeje chama, tukusenza, tuna mkutani kwa hawa, wa malaika, babu na mama soko, anakadabili mwabana, babu na mama soko, Ni na maso ma so ni ma ni na maso ko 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 ni na maso ko
baita abazira tusokosinza tukwebaza kubanga oli mukifo kino tukwebaza kubanga okola ekigambo ekijja otugye manjo otwala maaso webala obulokozi webala obuyambi webala okuddamu esaala zaffe webala otuwonya endwadde webala otusumula webala osangula amaziga webala okyawa obuyimite tukusinza tukuyimusa tukusinula byonna obisinga bonna obasinga namugulumugulu oli waggulu nnyo oli waggulu nnyo ayi katonda nabalako tukako osukumya mukama otuboyitirize weweka we mukama waffe Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, bana bakatona. Hallelujah. Shabbat shalom, the Jewish people. Shabbat shalom. Shabbat shalom, Israel, the firstborn. Shabbat shalom. Shabbat shalom, the lovers of Christ. Shabbat shalom. Shabbat shalom, maje maje. Shabbat shalom. Emirembe jibere mayumba gamwe. Amina. Okusasira kubere namwe. Mbasabi dongu samkama afa abatase. Abakaba abasanyuse. Abalwadde abawonye. Ababona abona mutebwe. Kubanga nzengo moyo wa mkama alikunze. Amseka mafuta. Okusumula abasibidwa. Moyo wa mkama alikunze. Kuga amanti tebwa. Era no tebwa. Moyo wa mkama alikunze kuga amanti wonyezebwa. Era no wonyezebwa. Nzizemu maanya agomo yomtukufu. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Abaga buli omucho yita moja chiwangula. Kubanga Yesu atuita kuwangula. Tiatuita kulemererwa. Hallelujah. Abagobera program wena abaga na mwebale jigoberera. Mwebale kunsabirako. Nange mbasabirako. Hallelujah. Era message bwenziraba nsaba abo Uganda. Nebaza mkama abakoro bulunjo bwenkani dao. Nebaza oro spiti achuse bitachusika. Nebaza message zonaga na zemuweleza. Abaga nziraba. Hallelujah. Maza mkama abakozi obulungi obutayogereke ka era ndi musanyufu nyo tinyina abango berera amaino okunzikuze okunzikuze yeye nabulire mabega singa dam chinda ganti mugo berera abagalwa Yesu abalwanide ntalo mkwano oja kutuka emtala wedi Bible kama tiakomi awonez gabya zalia damu amanyi damu amanyi damu amanyi haleluya be strong be radical don't compromise haleluya setting awo mutindo haleluya Atawekiriranya bera radical be strong hallelujah sani akulimba be strong sani akuli matayina chi akuddamu Yesu ya inecho kuddamu sani akulimba uge sani tonimba tonimba uge gendo nonye banno hallelujah agenda nonye misamba je kama afasa bodo kuyamba kama afasa bodo kutasa word of god eri mwamanyi word of god eri mwamazi kama asobolo koto kuza hallelujah. Tewali debate na devil. Don't debate with the devil, my dear. Mugambe musibule. Hallelujah. Devil bakuba mukube. Bakuba mukube. Amalulimi lwategeera. Lwa mukuba. Tomwede tereza. Hallelujah. Mugabe ku mulyango gwo. Mugabe mu nyumba yo. Mugabe mutima gwo. Mugenta. Tonesibako. Hallelujah. Ali abakunyumiza obubozi bwe bintu bizibu wadde. Sana asobola kola ki. Mubuse gwo sabora kola chi. Hallelujah. Yoda bende bisibu wa de ali omuyeka Yesu Kristo ya bisobora. Mugambe shut up. Tonde kanira. Kankula ge verse tugetangira tugena mu kitabo cha ya Joshua chapter 8 verse 18. Yosua sura 8 lwa 18. Mukama nagamba Yosua nti galula omuunda oguli mu mukono gwo ku ayi. Kubanga nakikuwa mu mukono gwo Yosua nagalula omuwundo ogwali mu mukono gwe eri ekibuga. Haleluya. Mukama yalaba Joshua azempeya. Namugamba Joshua wantabakolera wachejo. Watabagamba mbundo simi binemye. Haleluya. Watu sawa Uganda togamba ngati bikulemye. Watu sawa Uganda togamba ngati singanzira ye mabega. Watu sawa Uganda tawanikanga. Mukama nagamba Joshua Damgamba ati Joshua waniko muunda togu sawansi ekibuka ayi ngenda chikuwa. Oga na nzo kugamba tinawe watu se tawanika muunda to sawansi muunda. Watu se to sawansi muunda. Gamba Satan kama mbaya mbaya tutapigana wewe. Hallelujah. To sawansi muunda kubaka tonda ainabi ayagaro kuwa ngorwana.
katonda ayagala okuwa ekibuga ng'olwana abagala mujjawo obugayaavu abantu bali mu bulokole omaze emyaka abiri kati ogwa ogwamukyomo waluganda omaze emyaka etaano kati ogwa ogwamukyomo haleluya kakwe lwaki ogwa kubanga oddira ekyokulwanyisa tonakyakuwadde okulwana paka lwonoowangula n'okissa wansi nekitalagga n'obeera mu bulamu obw'ekisusira w'oluganda amugambye Joshua tuna mabega gye wava bano baali bavudde Egypt batambula olugenda abooluganda baasala ennyanja emyufu baalaba ku farawo ngabbira naawe w'oluganda olina kye wali olabye olakyali akoze mu bulamu bwo enessaawa si yakuwanika enessaawa si yakudda misiri enessaawa yakuwanika muwunda wanika omuwunda kuba sitaani kumakya kuba sitaani olweggolo kuba sitaani akawungeezi haleluya kozesa omumwago ogambe setaani tomumanyiira ali ku ludda lwange wampanya okukira ali mu nsi haleluya goloka ku makya n'ekigambo ekipya mu kamwako ogambe tomwoyo wa mukama ali ku nze anfuseeko amafuta okuva mu njala mwoyo wa mukama ali ku nze anfuseeko amafuta okuva mu bwenzi tokkiriza sitaani kuzza mabega otambula olugendo olumala kama n'amugamba nti kibuga ayi bw'okizanyisa bagenda kuwangula bagenda kuwangula kankuwa amagezi Joshua tosawa nsi muwunda sigala ng'owanise sigala ng'olwana sigala ng'omeggana kubanga ekibuga ŋŋenda kikuwa kankuula ogana nze kutegeeza tiwaliyo ebintu mu nsi muno by'otasobola kufuna okugjako ng'olwana ng'olwana ku makya olwana mu ttonto olwana kawungezi nga n'ekiro weebase osobola okuba n'omusaamwa n'ogamba the blood of Jesus nagudduka haleluya nga n'ekiro weebase osobola okumeggana n'omusajja oyo akurepinga mukwate jensi mukwate ozifotole haleluya by the power of the blood of Yeshua by the power of the name of Yeshua tomala geewaayo tomala geewa emikono gy'omulabe tomala geewaayo saawa yakabenja abooluganda tebasobola kulepingira myaka etaano kikwate ekyo ekisajja kinyige jensi kifootole kigambe from today onwards toddanga wano haleluya kana tosa wansi muwunda nekwebaka n'oggwerawo ne bakulepinga paka ku makya toggwerawo sogambe the blood of Jesus haleluya ajja kudduka sitaani amanyamanya agali musaayi amanyamanya agali mu linnya lya mukama waffe Yesu Kristo amanyamanya agali mu word of God amanyamanya agali mu musalaba gonna agamanya akulimpa nazebeka mabatadde wansi emiwunda musituke mugikwate vamukwekubagiza vamukunakuwala wanika omuwunda kyolaba leero oyinza obutaddayo kukiraba singa olwana haleluya haleluya n'amugamba nti wanika omuwunda togussa wansi ekibuga aji ŋŋenda kikuwa kambabuulira abooluganda teri bya bwereere okubeera kyolina okubeera haleluya okufuuka kyenina okufuuka nga mpatisa omuwunda nga sikutadde wansi It doesn't matter oba kuzaala ofaanana otya It doesn't matter oba ava mu famire yaani It doesn't matter oba mwe baavu batya osobola okuwanika omuwunda labayo n'olwana n'owebwa n'ekibuga kiramba kisoboka kiyinzika abantu muli mu bulamu nga bababule babasiisiitira babamye okutegeera amazima teri kyabwereere teri byakakeeka ebintu byakulwana kyobola by love this man Joshua ye musajja yali alwana n'atuuka ekiseera ng'ebintu bitabuse n'agamba nti gwe omwezi sigala mwa yoleeni sigala mu kiwonvu kya yoleeni naawe enjuba tovaayo haleluya sigala ye gibyoni ng'alaba obudde buzibye ate alina okulwana ate obudde buziba ate omulaba akyaliwo nasaawe banange nasaawe essuula simanyi oba naawe osobola ogisomako obooluganda nasaawe essuula n'awakanya obwengula haleluya n'awakanya katonda haleluya
yakola mwezo kumana na kwa makumi asatu olunaku na arujamu na kanti nunondujamu kumango obude bunzi bako atadu ya chari mudamu webuna aziba sija kusubula kuruwana na kati yoga leri omwezi tosetuka yoga leri anjuba tosetuka Bible yange ngamba Bible yange ngamba mazima to mwezi na kuyimirira abarukanda ne njuba ne yimirira Nebirinda Joshua kona chari supposed okora. Joshua na wani komu unta. Joshua na amegana. Nafuna chibuka aj. Joshua na amegana. Nama nyabisenga biya Yeriko. Abarugana organizuari smoothie. Mwanamwe nabagale bitu abiri smoothie. Listen to me. Mujia kufira mchiwonvo. Mujia kufira mchiwonvo. Sawa ya kufa mchiwonvo. Yotuambu kwa urusazi. Hallelujah. Joshua na arwana rwachi amugambye tosa wansi muunda nange enzo kugamba aboruganda tabarwanyi bokka bebali ebintu ebinene abarwanyi bokka aboruganda bebaja bebaira ku front line ebintu byakurwanda bawandisa muunda olyo karwane ugambe satan tinsegulira haleluya lasheba nakugamba obuzo buli musamwe kisoka chapter 3 tune muna tujisome Wacha rume se nyinyi eziva mu verse eyo. Samuel yakisoka esura 13 onyirwa 19. Awone watarabika muwesi munsi yonna ya Isiraeli. Kubanga Abafilisuti bayogera nti Abebrania balemba okwebweseza ebitala oba mafumu. Naye Abaisiraeli bonna ne baserengeta eri Abafilisuti okuwagala buli muntu enkumbi ye n'ekiwabyo kye n'embazi ye n'ekifumu kye. Abalukane n'empeera nkyagirwanyisa. Enembera yeri mukanisa olwa leero haleluya omusajja amugee tosa wansi muwunda njagala kubuuza abasajja bano ebyokulwanyisa byatalaga bitya baali bakola ki haleluya omulokola atukakisaa naye ewummuza abakade bemukola bananabyabba temujja kumalako sandi bwata kutegera mumpaka ngaosimbula akutegera mulwera haleluya Bakshwa murwera abaruganda akutegera masaka mutanguni Bwabo chake natungamu ajakutegera mumbiri zao Haleluya Organo nalo akurwana lwakurwana abasajje ebyo ebyakurwanyisa byataraga Kade sawa yorutale tuse Haleluya Batonula tabala bacha kukola ateba ino okurwana kakulango sobwanga mpuliriza kata kurwanira antarozo Entalo gwozi lwana kwotandika okulwana eguli kuwa support. Bible yegambye ne baserengeta emisiri. Banonyo muwesi. Abaluganda banje mutu de wansi muli mukansa babalimba. Kwandika kwada bakusabire bakulimba gwali nokwesabira. Bagana bakulimba mustani taliyo okumanya stani chalika nkubuze osulawa. Haleluya. Wala daba Joshua. Kama sani jali kankubuze, oli name yake emeka. Oli miaka 28, twali na mufariso. No sani taliyo. Oli miaka 40, neba kususa bususa, no ga tali setani. Bwe bulimba bwe kanisa, bwe bulimba bwa balokola babalimba, kubanga bagala abantu abanje mu kanisa. Mukwano wekebere, omuntu we miaka ena, ngosula mutebeza muntu. Chida kina towari wa sitani ya kutambuli la kogwe. Hallelujah. Osula wa mkodomi wo. Agana sitani. Asula kuisamu towo baba. Ngaya kugeta geta. Hallelujah. No itamu towo baba. Na kwenye giriza. Kwenye olo woza. That's life mwatu. Owaru gana kumanya sitani jari. Mazima kankubuze. Eyo marriage jari mu. Ania kugata. No gata di sitani. Sitani kana abaremia kurwanyisa ebyo kuzana na bitaraze mukalala maso mukanisa baba yimisa baba zinisa muli mukubambe kuro kubira ke chamanga cha munanze sara majemaje tobulambo bugenda okwononeka oyingine emyaka nsanfu nganawo bakugobye ngano file kukubo haleluya basenge semisiri kusaba ya chiorutalo abantu banje musenge semisiri abo Rwanda abantu banje muze mu bikabya mwe Antumaji muzeyo kusamira. Antumaji muzeyo jemua sokera.
muzayona mukuroga. Hallelujah. Kubanga mwale mwokurwana. Katebio kurwanyisa nebitaraga. Bwebitaraze. Tebichaswa doksara akamiu. Tochaswa doksara na wano vukuburago. Tochaswa Yo inatevisara. Biataraga. Orekana burekanyi. Banji mwingi demo ministry. Kweta sanaku. Siba kwanu mkeze kuweleza. Zekubulida. Satani alimu nchumu na bemi kwanu. Kama afagambia Joshua. Tosawa nsimu hunda. Nenge mwiko nenzo kugamba. Tosawa nsimu hunda. Ojakadira kubuko. Oswaza. Hallelujah. Tosawa nsimu hunda. Hallelujah. Tedia jakulisa. Tedia jakulisa kwa ije miaka. Hallelujah. Kumudia wa Uganda. Weta kiso kubake uwo. Yesu ya vagamba. Tiareto obulamu. Mubujufu wabwo. That is obwemo yobwambuka. Obwemo bili wambuka. Obwesimbi wambuka. Ozo buta mugaga nyo. Nengo osobola okwerisa. Osobola okwebezaawo. Hallelujah. Obano mumagula mugazi wati maso. Mugenda basuza asuza. Bakusa kwa mtu wa mukuru. Teweraba. Hallelujah. Amu asura na abana bamwe. Muli mukampana mulekana. Hallelujah. Ala musula kubigo. Kanisa efuse kerezia. Ola na basura kubigo biaba katulichi. Hallelujah. Baba bako na mimi basura. Oyala mukanisa ngwa musiru. Ebintu byataraga. Zize kuzamu manyi. Na kugamba. Ata mwenye kuzamu manyi imuka. Mwenye kuzamu manyi imuka. Siku zamu kakwebaka. Anza kanti situko wagare, wagare, orwane, orumbe setan. Nwa jina bere miaka na, oso kwa wana mwogumu, obali miaka atano, ogwata na mwogumu, osobolo kuangula, obali mukaga, obwekaga mwogumu, osobolo kuangula, sawa ya vita, tosawa nsimu hunda, tosawa nsimu hunda, yimuko wabeko chokora. Hallelujah. Abaluganda embera zitunyize, nezituera biza Yesu ya yogera. Yokana. Nange ndisaba kitange ne yali bawo mubeezi omulala aberenga namwe emirembe n'emirembe omwoyo w'amazima ensi gweteyinza kukkiriza kubanga temulaba so temutegeera mwe mutegeera kubanga abeera gye muli era anaabanga mummwe abaluganda embeera embi zili matwerabiza Nti omuwesi, tali misiri. Omuwesi, tali misiri. Omuwesi, tali mukanisa. Bamu itawaro sparete. Omwoyo wa Katonda. Ensi kwa tasobola kutegeera. Agamba na yemu abanzikiriza. Mumutegeera. Kambabuli la bagarwa. Abantu kanisa zonas, abanobako za makanisa. Temuli horo spirit. Hospiti ya genda. Subasa sola kuchusa bantu. Zemburi na bubudizi. Ani akora omulimu Holy Spirit. Ani awagala omunafu. Nafuko wa amanyi Holy Spirit. Ani alongosa mind y'omusiru. Najisa obujja Holy Spirit. Bible gamba. Tetumanyi na kusaba. Naye atubeera obunafu bwaffe. Nakaba ati Abba Father. Ya sinda, asinda mumuna mubwa fe. Oye muwesa Buganda, mukisa badageze misiri, kuyito komewo, omuwesa oro spirit, ya wagara burunje ebitada bya fe. Tuyinza byonna, moyo Kristo atuwa manyi. Manyi tiga atuwa moyo we. Baba cheve gamba, tisirwa manyi sirwa boyinza, nerwa moyo wa Katonda. I must receive the help of the Holy Spirit. Whatever I want, see that you're so good. Yes, you are gamba, what you are gamba. Come on, you are the colors of the city. I take a to yes, wabe romo tofu, wabe rawa Holy Spirit. Now we love and touch your color. Hallelujah. Never one man your kusaba, never one man your kusiba, never one man your kujamo fellowship. Holy Spirit, whatever I want, babuida, mucha agenda nyemisi. Hallelujah. Ekanisa olwale arozikudde. Hallelujah. Zino nyobu yambi. Ubona nyaza mu bachina, mu bakoreya, mulimbye, mubye, mwerabira the spirit of God. Takura wa Uganda, ro spirit bwaja, tawata kisa sivio. Yagama malaika, malaika malaika. Malaika gama Mariamu, namukamba to wange. Byongamba kuzaro mwana.
abrali musajja ndakola ntya namugamba listen carefully the power of the most high God the power of the most high God will overshadow you and the spirit of God will overtake you. Mutosano kulimba byamagero ebitaliyo haleluya be musumba bakonye bamanyi chakora kuba mwaba mageti eno eyomwo yomutukufu okuba wagala haleluya haleluya abayimbe bamalaka bayimba bayina marobozi nenyimba bajabazi wandise kiri kitasi aro spirit olimba wandisa rugana singa rugana gayagala lulala muganda kola mutyabo rugana. That's why we are suffering today. Hallelujah. Ne kanisa efuse mani medi tujikanika tuyimba obuyimba twebe sabesa. Hallelujah. Hallelujah. Kubanga abagala kamba budile omwesi bwatabawo ono omwesa awesa okuba kuchituli pasa sala abulira pa ku mtu asembayo. Tuve mu festive for we need the spirit of God. Omwoyo mutukufu akoma ku muntu n'amugaana okwenda olwosibiti bw'abeerawo kyova olaba ewaffe mu kanisa tuyingira 12 tuvaamu 12 abantu babuuza muba mukola ki come and see the beauty of the spirit of God. Haleluya nga tewalina omu yeebase olwosibiti akola tusibya kanika tusibya akupangirira watumane tusaba naloka kumakundwa deze chama naganda buziba nadia naba namusa mchifoche ani akora Holy Spirit na Yesu ya gamba tomwewa mkama alikunse amseka mafuta okumuli laba baby gamba birunji abaluganda omwavu tabuli kanjiri okujangwa ina Holy Spirit omwavu abera muzibu nyo. Hallelujah tomwewa mkama Obrambo mwavu mukarupa. Hallelujah. Bulicho mugamba tayagala. Nay by the power of the spirit of God. Banja bawangula. Tumwe wa mkama alikunze okusimula abasibidwa. Okuzibula abasiba bamaso. Abalemo okutambula. Okulangira bahagwa mkama ogwo kutebwa. Bible yegamba. Ti Yesu naza kecha buna abagamba. Tobaira bigambe obitukiride. Biruwa bitukiridde abooluganda okwonyezebwa okusumululwa okuddaeri Katonda kuzze lwaki kubanga omwoyo wa Mukama ali ku Kristo Yesu. Abaga munabe kusalagana mugenda Misiri genda ononye Holy Spirit genda mu upper room linnya kisenge kya waggulu genda olinnye genda walampe. And thank God about Uganda. Tulimufatuli muna kuza Pentecost. Amina. Tusapa. Tumulindi the day. Hallelujah. Tumuzaya nakuntano nyo. Nakuza mwezi tano. Ojakula wa mudebe kukawansi. Tuze tuete kateka. Tuze tufuba. Tumunonya. Tumuetaga. Kwa ngono kore vyobu ziba. Ngono wagala. Ngo bango sala. Omuwezi. Omuwezi. Yehoro Spirit. Tuina musajja omubwa ati yadaza abantu mu kibuga n'abeeraliikiriza n'adaza abafirisuuti n'akwata ebibe n'abisiba emikira n'agamba mugende temukyama wala wonna mukyame muneoneza abafirisuuti oyo ali mwereere oyo yali mwereere haleluya yatuka ekiseera n'akwata wankaki w'ekibuga n'abali abakuuma n'abeetikka n'abasuula ku lusozi Kebron n'abaleka eyo bagenda okusuuka nga bali ku lusozi oyo ali mwereere yalina omwoyo wa Katonda nga mukaseera atambula muwagale atambula agolodde ng'abuuza omulaba ananvaawa halaluusha ekkanisa olwaleero kyeyina okukola. Hallelujah. Amen. Na kwa rubaru endogoyi, na tabasaja rukumi.
naimba nagamba bannanga olubalwendogo olubalwendogoyi lusa abantu lukumi nga nekimwewuunyisa bw'oba tolinawo olwasipiti abooluganda omala gatambula gafula onoonya ebintu ebinene kumba olubalwendogoyi lusobola okuwangula omulabe. Hallelujah. Hallelujah. Abagona mumpulirize obulamu nga munagenda maaso si bwakulisa bijanyalo mpiso. Olina ekibuga kyolina okuwangula. Hallelujah. Olina embeera gyolina okuwangula. N'abaliyogana n'abali mu kibuga ekyo nabo bakulinze nabo beetegese nabo si ba muzannyo bakweweredde. But by the help of the Spirit of God atuwagala n'atuyamba obutasa wansi muwunda tuli entitled okuwangula. Haleluya. Wasomako mu Nekemeya Nekemeya baalwananga nga bambadde yunifoomu zaabwe n'ebyokulwanyisa we basomba n'amazzi Bayibuli eganga tebabijjamu. Lwaki tebabijjamu? Kubanga balina okuwangula. Sana so balubanga babijjemu babisulangamu babisibangamu agamba ne tuzimba bugwe wali abapinzi batobi haleluya basana bulati haleluya basala amagezi gonna naye tebawangula kubanga abasajja baali balwana nga balwanye tebasaba nsi mundu zaabwe. Ya lwaki nkutwala eyo kankutwale mu Israel eriwo olwaleero omukazi ayose mundu emuli kabina. Haleluya. Batambane mundu zaabwe kubanga saa yonna basubira olutalo. Era mbabuulira no matter what obeese nga bateyagala tebali wangula Isirayiri. Haleluya. Jukira kasabati nakugamba tisitaani awulugumanga empologoma ng'anoonya gw'anaalya. Era Bayibuli egamba timumuziyize n'okukkiriza kwammwe. Katino kankubuli tose wansi muwunda waliwo leero olutalo olw'okukkiriza. Yesu yagamba bwe ndikomawo lisangawo okukkiriza. Bangi muleekaana mu kanisa abooluganda temulina faith mu Katonda. Olina faith mulimu gwo, olina faith mu faamu yo, olina faith mu bbaawo, temulina faith mu Katonda. Kyempa mugiziyize nga mulina okukkiriza. Olina faith mu pastor wo. Agala njogala kutambula nakukkiriza because our faith, haleluya, tutambula ku surface. We don't fly in the air. Tetuli binyonyi abooluganda. We need that faith abooluganda to exercise that faith nga tutambula. Kamununuzi wange mulamu we mbasalidde leero enkya nja kulya sigenda kweyonoona sigenda kwewola sigenda kuvuma Katonda. Haleluya. Ati n'olwaleero ebintu bitabuse. COVID muzze ku bbali katulinayo COVID omupya ebintu byonna biri waggulu omanyi olwokuba mulina politisoni wekisirusirwa ali mu Uganda mwoza biri mu Uganda mwokka. Pulezidenti wa Egypt yabagambye muli ebikoola oli yabagamba muli emuwogo ne mukiyimbirira bali bagambye bali ebikoola ensi wetuse tabuse bebo kyebagamba the just shall live by faith. Abantu bonna musona bakaaba ntubiri waggulu abooluganda tebakyasobola kulya kati faith abaganda yeeno tinwanyisa empologoma newankubadde embeera mpi sigenda kweyonoona. Haleluya. Newankubadde embeera mpi abooluganda sigenda kwegabula eri Setaani era empologoma eno bw'otagigoba ejja kuwuluguma ejja ku nnyumba yo eyingire ojanirize ng'omugenyi at the end of that day egenda kulya. Tosa wansi muwunda kebere kuyitabwa oba yita mu kamooli oba yita mu dirisa kebera wegizanyise egenda kujja eyingire kulye. Haleluya. Haleluya. Bayibuli egamba nti bakigoba tegenda wala nti yakomawo neesaga ennyumba nga njere osobola okwera ennyumba abooluganda. Haleluya. N'ogirongoosa naye nga mwe temuli byakulwanyisa ejja kuyingira haleluya. Webala okwera ennyumba webala ogirongoosa naye okulwana kwakulema. Kyovola I've come to tell you learn to wage war. Haleluya. Empologoma obutayingira era kamabuli abaagala nti bangi muli balokola esigaana naye nalokoka. Haleluya.
Tafala tuli barokole. Naye ekyo twawula nwana. Kati wali oli mulokole era nga tebaga nti oli mulokole n'ebyokola birala n'ebyoyogera birala kubanga tolwana tolwana abaganda life ya kulwana life ya kulwana abasinga igana muli mu makanisa enono y'okulwana spiritual warfare temugikola omusibajana abayimbi nemuyimbamu awo obuyimba nemutendereza nemuzibiza simuno musiza nemwekabya kabya mwebale kukaba naye ng'otuuse ebweru santa omunyuza amazia gwakabye mu church agenda kulumba abasibajana tebayigiza abantu kukola spiritual warfare haleluya haleluya abantu setani abakuba akoleki abakuba kezeze kusomesa nono yakulwana kubanga oli mulokole nnyo olwaleero myaka kumi oli mulokole ogwa kumi n'ogumu ajja kwonooneka za kubuulira weekuniza mbu senta omwaka gwa 2025 sisita ojja kubeera naawe weewuunye haleluya kyogala nti bwe tubadde tulwana tujja kukola ebikolobero amugee Joshua tosse wansi muwunda nja kuwa ekibuga haleluya Katonda akola ddi ng'omuntu alwana kyava gamba ky'osiba ku nsi enegwe olisiba bw'otasiba ku nsi ekuta erikusibira munaagobanga emizibu mu linnya lyange singa nekibuga kirimu abasigu bangi gw'ogenda obbalwanyisa tosse wansi muwunda ati mugenda kukola ebikolobero nammwe mwewuunye emyaka gy'omaze mu buloko zigenda okufiira obwereere kubanga bwati olwana mu maaso ojja kwonoona nara bajuza abasirusiru abagwagwa nga bali mu kanisa nga pasita abanaaza haleluya amala okunaaza wano ng'oli bukunya ojemu empali zona oli n'obulego butadde wali ng'omusiru bw'abeera gw'omusirusiru bw'abeera nodde wali oli nakusiiga amafuta nakunaaza haleluya pasita akusiiga amafuta pasita musajja n'olukoba sexual perversions obusiigu obugwagwa obukabba obuva ku palopiti paaku muntu asembayo natuwulira abasirusi batudde mu kanisa nabo balinzo banaaza mwasirwala kyenkanawa kubanga spiritual warfare yakulema bakugamba ti mwana akusiga ebizigo mu bisambi mbunga okulaakulana those are lies of the devil deception haleluya okuwana kwabalema mwana akunaaza pasita goodness me muyambule muti abasajja namba nakuparupiti lo enamugiyite kanisa eyompologoma etandisa obbalya haleluya eri omukomu lasa inakugamba ti bayibuli etugamba etya tyatuma wakati mu misege ensi ejjudde emisege lwa omusege gupasita bwe gusiwalira ku bantu nga gubanaaza mwe temulaba muli basiru ba kikaki temulaba haleluya ogwo musege haleluya egana leero nkusaasira musirusiru gwe ali mu mbeera bwezityo eyambulira mu kanisa n'ojjamu akaleega n'ojjamu empale omusirusiru omugwagwa nibakusa mu bbeesa ngu bakunaaza nibakusiiga ebizigo kati gwe tofumira omusege ogwo tegukwebakeko ogw'omusege tekuzaalemu abalongo ogw'omusege olina okuzaala ebyana by'emisege ozaale abalongo mazima awataba spiritual warfare ab'oluganda awataba kulwana nze okukola bulamu kwanu wange mpuliriza awataba kulwana sana b'emikwano osobola okukola ebivve byonna osobola okukola ebivve byonna kankwe ekitabu kya danieri bayibuli egamba ti danieri yali musajja mwegayirizi kyokka nga kyamanyi nga yegayirira nga yegayirira bwe yatuka okulumba baali bagenda kumumalawo kobukama omusajja amugamba tesala zo baaziddamu dda naye wali wazikutte kanisa gwenkugamba okyo yesu kwatubeera amaanyi n'obuyinza naga mugende mulumbe yesu kwampeera omuwunda naga tosa wansi mugende mulumbe malayika n'amugamba ti musajja bwattu maze ennaku 21 nga nkola ntya nga nwana haleluya naye kati nzita okukutegeeza nze nkulwaniddeko omu yekka owaawa oweperusi haleluya naye bwe ŋŋenda owemidiya webuyonaani haleluya agenda kulumba naawe weewuunye haleluya malayika n'amugamba tinza okukuzaamu amaanyi mu maanyi bayibuli egamba tinanyambaza amaanyi mu maanyi haleluya
nandaga n'ebyawandikibwa ebigamba kyamusiba ku nsi kyamusiba ku nsi nambikula ebyawa ebigamba nti munaagobanga emisimu mu linnya lyange n'abubikola namugamba nti bayibuli egambaguino namugamba atya timbabadde amaanyi n'obuyinza okulinnya ku njaba era Daniyeri tebasobolebati bamuyambebwabwe ati abooluganda yali awedde naye nga mulungi mukwegayirira mulungi mukwegayirira era bw'oba oyita abalwanyi abakola spiritual warfare Daniyeri somuleeta wadde yali mugezi nnyo alaluya yali muntu mubegayirira naye naza kugera ku bantu balumbi ba frontliner ba Joshua ba frontliner abooluganda abagenda wali wezinyokera nogamba nti mulinnya erya Yesu Kristo buli musabu oguntambulirako onta munya lwa Yesu Kristo buli obwenzi bw'ekika obuve wa kitange okutambula nga njaka ofuluma twa bulamu bwange oli responsible ku bulamu bwo gw'otalwana ojakola ebikolobero kyobola owooluganda osobola okunenya osobola okunenya abanaabira mu bensani nga naawe olina empologoma y'okusiyaga enkubuulira haleluya oneya abanaabira mu bensani naye nga naawe empologoma yakuyinza dda olwepinga abakazi mu kanisa olwepinga abakazi mu busenge nase bagamba amazima lutalo lutalo toyisa sikaati onenya abanaabira mu kanisa naye naawe mukazi wo haleluya wafunayo omuwala omulala gw'okweka okimanyi okimanyi ate alina mu kanisa weekoze obimanyi haleluya haleluya ofera olimba zezentalo zetulwana netutasa wansi muwunda netulwana neŋamba obufere furuma I'm born again washed by the blood of Jesus I carry the cross every day. Devil, funa ngaba wayingira bwoba nfunumamu. Aga lutalo, lutalo, lutalo. Kubanga n'omuwesi, n'omuwesi, Holy Spirit, tajja mu bya biddugala. Walota lw'okwenenya n'okulumba omulabe wo. Olwo Holy Spirit, aliokabere makati gaffe, atulungamye, age sala kwata wano, kati kwata wano, oyo mute, oyo muleke genda n'ono. Setabuse, we need the Holy Spirit. Yes, we need the Holy Spirit. Hallelujah. Gasina kukwaba kusangala mu bantu banabira mu pension. Neka nekure mu obwezi kubanga manyimbulina. Yee, buli omwalwane. Hallelujah. Kale ekitali ekyo, buli kimu ky'okwese nga kiri mu kyama. Tagala bantu bakirabe ka nkubuulire. Bw'otalwana, tolifuna mbala ya Kristo. Ate Kristo mbala. Haleluya. Kyandi yokane mwakugamba, yokane mutana akugamba, akugamba. Nti mu ye, there is no darkness at all. No darkness at all. Yezagada mtu mwarokoka, nafuna Kristo. Haleluya. Tulwana okufulumya darkness yonna. Oba ntone etya, oba nene etya, oba ni akabuke ka sukari, mba nyino jifulumya. Nanga sato sawa simu wunda, tamburanga wekebera, tamburanga orwana, ani anakusura, ani akuteze. Haleluya. Kyoba abemkana batugana echo. Obulamu bwaffe bugenda kwononeka. Choita faith kwe kusabiriza. Choita faith abaluka nga befumbiziza. Wanda san. Ebebe tumaze. Ebe tumaze. Haleluya. Abu bwaffe mbagamba. Die tugenda wazibu nnyo. Ogenda kulaka sitani biwadokiriza. Ogenda kulaka omulokozi oba oli mweko batoli mulokole. Mwaba nabadde bali ebyobwerere temwagala kola principe sawa yeno ebintu babyongedde wonna wonna ansa gwadde ugana mu Uganda fatukyasobola okulya muwogo banga tumulina sobasoma Proverbs chapter 5 verse 9 Proverbs engere sura 5 lirwa 9 olemenga okuwa abalala ekitiibwa kyo n'emyaka gyo eri omukambwe kiddemu olirwa 9 engere sura 5 olemenga okuwa abalala ekitiibwa kyo n'emyaka gyo eri omukambwe ogala zo kugamba lwana entalo ng'ozirwanya amagezi olema kuwa ekitiibwa kyo abalala n'emyaka gyo ogiwa omukambwe katutambula mu nsi deva anoonya bwanyambula ekitiibwa deva anoonya okutta emyaka gyange
obutayongera yo bagame bubambi yafira manyi kakulage Samson yawaye chitibwa che na chiwaba abakazi abenzi emyaka najayitawo haleluya emyaka jene jikomawo bamujemu amaso omusajja yasula wankachi omusajja aboluganda eyakwata emporogoma najiuzanga omwana gwempuzi ekitibwa kye nakisa ku bisambi byomukazi kambabula bamikwano nze balabula bwemba musibe wansi emiwunda naawe osobola okwenda naawe osobola okusiyaga nange nsobola okubba nange nsobola okwenda kwadaba ayina ekyamaanisolomani yakibikudde timwemutambula bisa byakusaaga ajja kukwambula ekitiibwa yakimwambula n'amaliza nga amaaso mmaani ane mmye emyaka gye n'agiwa omukambwe omukambwe n'agikomya awo ne babika Sulumani yegabula n'agabira ekitiibwa kye baconcubine 4:5 ateka n'okubazimbira amasabo mu Jerusalemu haleluya Isirayiri n'ebeera divided ekkumi ebika n'ebigenda ew'omulogo ebibiri n'ebisigala ku throne ya Dawudi lwaki bisigalako bamukama affe yali agamba tebe ya Dawudi teribulakagituulako naye bonna baali bagendagenda eri nga kivudde ku kabaka awaddeyo ekitiibwa kye eri abalala kabaka akendeeza emyaka gye kankubulire n'amukanisa mwosabira haleluya abakulembera asobola okugaba ekitiibwa kya Katonda n'akikwasa Lusifa haleluya emyaka gyammwe negisalibwako namutambula nga mweraliikirira namutambula nga mutya namutambula nga mweyagaliza okufa bameka abali mukanisa abaalokoka abagasinga neetuga kiragaza nti waliwo ekikyamu awo Your glory was given to someone else. Hallelujah. Wachiwa omukambwe emyaka yakabaka Sulumani najisalibwako. Najiwa omukambwe Lusifa. Najiwa emporogoma eburuguma. Najiwa omusota sapeti. Najiwa false prophet. Abantu banja mukabudde obulamu bwammwe. Mukendeleza emyaka gyammwe kyobaolaba. Toli mu myaka na otunulanga ow'ekyenda. Kanza Sara agada kuyingira nkanga kusinga. Tunango wa 20. You understand? Kubanga emyaka gyammwe gitemeddwako. Mutambula mu kyobwana wanda simani ya wanika bwati. Mubulisa chapter 10 verse 8. Mubulisa sura 10 olwa 8. Asimo obunya alibugwamu. Era wagulo lukomera omusota guli muluma. Kama kisome. Asimo obunya alibugwamu. Era wagulo lukomera omusota guli muluma. Na wanda simana tulabudde. Nazo gomona banasima obunya. Nabusima nembugwamu. Nempagulo olukomera sineke neyingira. Sineke bweyingira. Obata inacha kukora. Ekitibwa kyo oja kiwa omulala. Emyaka jo gajiwa omukambwe. Baba chefe gamba, talina omukisa omuntu, adatambula mu kuteesa kwa babi. Muna wakuba dokotora ku ntebe za banyoba. Twabula ekimusanyusa, ge mateeka ga Mukama. Talibanga omuti ogwasimbibwa. Buli okulabula kwa Sulumani, timwegendeza mwenaba mpuliriza, obunya bwonna bwosima ojja bugwamu. Ebyosalikiriza ng'oyenda tolivayo olivayo ng'okutusa okugulu olivayo nga sirimu akutte olwalo nyina pasito omugwe mmanyi nalokoka mmulaba nga musajja w'amaanyi ng'ayagala Katonda maza fenafena nga tumulabirako era nga ntekawo kune bakutema nga nedda omusajja wa Katonda olwaleero awe muse sirimu amuluma mumanyi sirimu agaana eddagala oyo sirimu agaana eddagala nayuwa ebintu sirimu mwerere emwaje mumyuse nga bayidde kamulali ku mimwa obulamu bugenda lwaki yasima obunya kati abuguddemu haleluya nawagula olukomera timba nafuluma timba
bwa afuruma taze kunywa nawe embozi aze kumira alaluwe timba bwa afuruma taze kunywa nawe embozi aze kuboja wabale kuboja ngamira oli mu lubuto lwa timba kubanga mwagaano okulwana nga mulowooza muli bakabi kakula omulala kyakoze nawe osobola okikola bana ekituwanguza butasawa nsi muwunda tosawa nsi muwunda okutuusa ng'olabye victory. Mama. Ulwana, haleluya. Ekitiibwa kyo kikuume. Kankule kabaka Akabu. Akabu yadi ekitiibwa kye n'akiwa Jezebel. Jezebel n'akitwala, haleluya. Nga katekya n'omu akulaki amugambako. Kambabuulire. Akabu yafa. Haleluya. Ne Jezebel n'afa. Mukama n'agamba. Gwe nsanga yaita Akabu, nchamuta. Lwaki abooluganda? Kubanga yaddira ekitiibwa kye n'akiwa omwenzi. Emyaka gye n'agiwa omukambwe. Kabaka Sawulo ye musajja yafa mu nfa embi ey'ensonyi eswaza. Era omulambo gwe, haleluya, Abafirisuuti baguwanika eyo ku miti. Thank God for David. David n'akamba n'agamba, nedda mukama, nedda munnange, nedda bannange, tufune abasajja abakambwe, bagyewo omulambo gwani, gwa Sawulo tuguziike. Kakubuulire musaaga, bw'otakola speech of warfare, ekitiibwa kyo ogenda okigaba mpola. Era ennaku bwe zaatuuka ez'okumalawo ebibamba, ebibamba ebyali buli musayisali enjala, kyekyaliwo. Baakima baana ba Kabaka Sawulo ne babaleeta bonna baana musava bali basigaddewo haleluya haleluya ne babatemula bonna ne kiggweraawo kiba kya Sawulo ne kikomaawo mpoza yawuna ali mifo besi kyekimuwonya abooluganda waliwo endagaano ya Dawudi ne Jonathan kambabuulira abaagalwa nazze bagamba obulamu obutalwana bubi nnyo yogurore egena mpora pasa noji wabwana buno buli mukwaya nobweyambulira noda kuchune nango webuse omukama nanyweze myaka jo we muse era kankubulire tewali bulamu bwononeka mu bukadde tabuliyo ebisibu byina olwaleero sabi sibifunya mu bukadde nabijja mu buvubuka kubanga tweragalaga twepankapanka twefuula abawabula Kristo. Mama Yoshua omwana omuto tosaba nsi muwunda kubanga gye tugenda wazibu nnyo oyinza okusanga ebikazi nga birina obubina obunene birina amabeere amanene haleluya n'obiwa ekitiibwa kyo emyaka gyo n'ogigabulira omukambwe haleluya emyaka gya Sawulo negikomaawo kimu kyewakweka nsigo mu bukadde ejja kumeruka senaze babuulira amazima bw'otakola speech of fire abooluganda ebitamabeka byonna byewakola bitandise okumera bigenda kudda mu bukadde haleluya famire ya Kabaka Sawulo neggwaawo akabu n'afiira mu bugwagwa bikola jobu chapter 32 nyongeza kuchikamo cha abakadda yobu asatu mubiri olinyirwa mwenda abakulu sibe bagezi so na abakadde sibe bategeere emisango obuda bigambo ebyo abakulu sibe bagezi na abakadde sibe bategeere bigambo lwaki kubanga mu buvubuka bwabwe batunda ekitiibwa kyabwe ne bakiwa omulala emyaka gyabwe ne gisalibwako kati bakaddiye ebizibu bakaddiye kubonaabona bakaddiye maziga barabika bubi tabategerekeka bisirusiru bigwagwa haleluya benyinyaza banona obuvubuka bawagula enkomera musiwagudde mwoza muli bagezi musimya obunya haleluya mugenda bugwamu pasa okanja okubuulira amazima kubanga oyagala abantu linda ojja bugwamu ne famire yo ojja bugwamu kankuba kyokulabirako Esawu yadira ekitiibwa kye n'akigemera mukatooka ebijanjaalo naga nti binanga saaki bino so mukama yali akimutaddeko ekitiibwa haleluya n'abigaba emyaka gye negikendeera
anonye okutereza ebyo nga takyasobola kubanga omukambwe bwawaayo ekitiibwa ky'omukambwe ng'abaka emyaka gyo ng'agibaka agiza gyayagala halaluya agala agenda okulwana nga takyasobola emyaka gye negisalwako maze gwe guno omulembe guno obutasobola kuwangaala era bwe gunaawangaala tufudde gujja kukola ebyobusiru bingi mu bukadde bwammwe guno omulembe gwagala ebyamangu obutakyalina nsonyi oguwemula oguvuma guma abakadde halleluya ogwabakyewaggula abali ku Facebook agala bavuma abantu abakola independent ayayayaya ogulowooza mbu gumanyi ngaye tegubuulirirwa ogukyawa connection ogukyawa okubuulirirwa kankula guno omulembe ogulya enkoko ezirimu eddagala ogulya enkoko ezikulira mu mwezi ogumu halleluya kabalinde mukaddiwe mujja kubeera abasiru bazibu jja kubeera abagwagwa bazibu fandi yubu agambye nti abakadde sibategeera okutegeera omuntu akufuna mu buvubuka bwekukulema wagada okwa bayibuli obukadde bwerabire era kubeera omusonso bw'osanga olwaleero mu paaka nga batunda emirondo bw'osanga olwaleero mu paaka nga batunda ebikwanso batunda mwenge bigere bakutambuza mu Kampala n'omuntu ayine n'ekigatto ina ng'afaanana bulala akaddiye emmwanyi ze ez'abaganda ziri mu byayi ebyo bw'osanga akongola ku disa lya takisi ng'ogula elastika nga yina yina tategeerekeka kubanga obulamu bw'ekivubuka mwabuzanyisa walokoka n'ojja mu kanisa otula butuzi mulina obobeera n'ogaya chingamu linda ennaku zo zijja nkubuulira bw'osanga ye omukadde awemula omukadde agenda awemula kadde agenda atamidde yeefukidde nze mbalabe gye mbeera ngakaira bono lwaki yalimu okulwanyisa emigoma ng'akyali muto n'agenda n'awagula olukomera n'asima obunya olwaleero bwe yasima mwagwa waliwo ekyokulwanyisa Holy Spirit mugambe timpagala Hosipiti mugambe sagala kudda misiri kubanga Yesu yatulekera yeko tuyamba Hosipiti mugambe nti mbikulira wawe mbapita mbikulira ni gwe mbankuba fanti olwera atubali mu kanisa balota abafu babarepinga olotoolya emmere n'omufu olotozeyo mu kyalo sitayire eyo kankubuulire wetase the Spirit of God akuyambe lwana Hosipiti akubikulire akutwale ku ground kwolina okulwanira kubanga obuziba bukowoola buziba bwonaba tokoze ekyo mulokole ekitiibwakyo ogenda kiwa mulala era emyaka gyo genda kusalibwako halleluya otambule mu kizikiza otambule ng'obonaabona okolimire katonda otuke okufa ogende mu geyeena Jeremiya 51 Yeremiya 5:1 mwemu olunyirwabiri gwe mbazi yange erwana era ebyokulwanyisa byange era gwe ndimenyesamenyesa amawanga era gwe ndimenyesamenyesa gwe nzizikiririza obwakabaka era gwe ndimenyesamenyesa embalaasi n'oyo agyebagadde era gwe ndimenyesamenyesa ekigaali n'oyobajabyesomera Jeremiya 5:21 sojja kugisoma kano akuyita mbazi ye sala oli mbazi yange halleluya kitegeeza sisobola kutema kugira nga nyina embazi n'embazi tesobola kusala kugira nga kuleta nga mpagale ate sisobola kwewagala ani ampagala Holy Spirit bwampagala mba nyiiza byonna mwoyo Kristo ampa amaanyi kyobola mubayibage ndi gwegwe ndimenyesamenyesa waba tomenyemenye byotomenye bijja kulumba bijja kuletera omutawaana emyaka gyo gyononeke ekitiibwakyo okiwa omulala kubayo omuntu omulala mukubuulire Gideoni Gideoni yalwana n'alwanyisa Zeba ne Zerumuna n'akutula ekikogo ky'abamidiyaani abooluganda n'alowooza nti naamaze ebbanga bwe lwayitawo ono Gideoni yakola ekkanzu n'agamba abaana ba Isirayiri mugisinze ng'eyo halleluya Bayibuli egamba Katonda n'anyiika sigano oyina entalo z'owangudde naye kati kati otudde waasinze kusitula amasiba jja kukola ebyobusiru kankubuulire Gideoni n'akola ekkanzu ano bagisinza kamafe n'anyiika omanye ekyaliwo
abana ba Gideon nsanfu baba tira kujinjalimu baba kubaba kubisaka bazika mubonna 7 of them omukambwe omukambwe natwala emyaka kya bana be ekibwa kya bana be arada mudira mu bigera ba Uganda omulana kitwala chifa kuchitawe kubanga yakora ebyo busiru siru haleluya abagala tuli mukasera kazibu tuina ofa Christ like tutia haleluya ngatulwana lwaki munere ro otudde wansoke ndo sereba wafune motoka ndo kati wafuka muwabuzi wa Katonda wawaso mukazi ndo bandi checho sabo wazala abalongo wewe kwa sabu likasera kankubulira mwana wa mama oja kore ebikorobero oja kola abalabe bakola church tuwanguza haleluya kulwana budasaba nsimu wunda nene yuno muwesi nampagara embazi nesala nenduma nalona biti haleluya chaja agama kitabo cha temisa agama bwati tomwero kuvagera kati kati mulwato timsaba byankomero okulabe nakukulija abaganda kwe kuno obali omutalita gaba sente kana nadawo nazigaba haleluya bali babali selfish abaganda abenyumirisa abamalala abatagonda abazadde babwe abatebaza abanyomi abenkwe otagala bulungi abakanjavu haleluya abakala amasanyu okusinga Katonda awa tuli ebyanko gamba bwaba mutemisewo na mukanisa mwebiri haleluya wetuli aba Uganda pasa asoroza sene mukanisa navuge motoka nagagawala mulimu abakazi babukadde bwagala sabuni bwagala majani tasobola buwa tasobola abakama ujemba sabide kanya basabida abo tebagala basabida bagala sukari bagala majani bagala sabuni kati ne mukanisa mwebiri haleluya apisa kubera mbaziye mbaziye aba Uganda nga ntema nga nsala nga nwana bwe sifone bwe sikone bwe ntabwa Uganda abalabe bakoze nawo jabikora ojabikora ojabikora kankula kwa musajja omulala bamwita ani mujene chapter 13 haleluya ono musajja bamwita Ruti haleluya watandika otaruta atangira mu balalo uti nalukuliriza nalukuliriza juka Ruti baleta mulete baleta mulete nayagala afuge Abraham namuga munnaki tutese bulungi nze ni mwana wachi mwana wa mireme ni peacemaker nonya jwaga rogenda haleluya abuna mwana nonya jwaga ndugoba so kulonda ko bible yegamba tiruti nalo ndawo Sodom ne Gomora munimiro za zowali ngazifangana ngeza Katonda banana nagende iyo haleluya baba jala ze ne robo so gende iyo ne jage katukatuna wa mutamada agenda basikiriza kama muna waganda without the spirit of God forever tujja kubama oja kula tibane emirembe jirira kugenza mukufa ogenza kuja mu kidini oja kula zabe mikwano ne demeriri chindi ngogenza kufira yo haleluya omusajja asalo kenda nibroza zowali mukazifanga nange bya Katonda awe kugana tokana wagala nyo ebifangana katuna binji mukwando osobola biduka haleluya wagala nyo daba jaraze musodo mone gomora kama agenda kwa kubazikirisa abali yo kama kale choka nanchi kugambe tuli munsi mukamba bana tojizikiriza ate rojizikiriza ba Uganda ifana kana nga Katonda bila mwa bijude emasama sanga zabu songa ate si zabu abogera burungi abogera burungi mamba bina marobosa marungi songa ate bayaye bali munsorwa lero we need the spirit of God nokuwani komuunda obutagusa wansi bajja kuyora kali zenyira nyinaba ntambule ko bali mbambalapa una kumachanka era kubakpa kera bakpa ani atambulira ko mvako taba ewa fe basamira bo basa basamweli nyalyo ne barubara wabene musayo tuli wakati mu rutalo if not wa Uganda oja kola ebikola bero arai bakoze komulira babu chevega bagati mukaga verse 1 egambeta nti amuti na banga ayononye haleluya mwabomwe mukola mutya mubulabule namwe wacho wedembe nga mwegendereza obutakola nga bwakoze abaganda kyangu okula bati gundi mukyamu naye nga nawe oli mukyamu oludolala acho ovora bati watokola speech of fire kyabane nyaba nonti msimi abati for singa abakazi nawe wagenda ku divorce nga omukazi haleluya haleluya because okunyasiye solution na yo okurwana haleluya
okurwana kubanga Dawudi yagamba nti ayi Katonda onsasira ayi Katonda mubungi bwakusasira ko sangule bano byanga byonna kubanga nze mmange yanzalira mu bubi. Not that verse is very important. That's why mukwano tetuse wanse muwonda netulwana ebyo bafe mbimanyi kitange yayina abakazi babameka nyina abaganda bange abalugwala nyina abacyoli nyina abakabanyakole buli gwanga nekitange yalizalemu abaana kati emondo ogikutte abaana bange tebajja kwenda nange sigenda kwenda echo chabu dunako mwana abu dunako sisa wansimu wunda if not osole kode biyaba za debo wachi Dawudi ayenda chamuli musayi chamuli musayi chari chaba za debe chari chaba za debo abu Uganda na uruware edo wagambanga kuna gomu kazi na wagoba duwachi kumanga ebidienu neri biyari yo wadio inakona chikutasa wansimu wunda neweru anako. Abagadwa eno nsibye ene buno babuzi batulina ekanza zibabesa besa ne zibakomira abo ne mugano okutuyana igwa kulumba satani na bakulumba alarucha lumba obukaba lumba obwerwane ko obero omuntu agenda ogasikatona mukwalo wache abantu banje bageze banabe obulimba bakebere wabo wali ya masabo bali baraguzi bakuyi ba bitabo batwala kirane mukanisa ne baba karwachi dubara baba linye ku mitwe. Hallelujah. Juki wa mama una nechitawu. Puli mulembo guli corrupt. Oguli evil. Kagulokana. Obilabino bishi. Bibi. Hallelujah. Nakuzo shi. Mbi. Puli wakati mu misege. Tunakola tutia. Ogujanga tulwa anemisa anechilo. Tosa wa nsimu. Echo anze bensumba. Buli runako. Kola spiritual warfare. Hallelujah. Buli runako tulwa na. Tulwa na simbulo. Buwe simbulo bukaba. Kitafe chata simba, chidi simbura. Kama fe siya chisimbura, nzenchi simbura. Edabe nsumba ambara gira. Hallelujah. Nebukama nebampa testimony, na unyo kwebaka nebikaze ibikade. Mwana mtuwa miaka kabini mwetano. Alikuchikaze kadisha miaka makumi yana. You understand? Tuyambe kukanisa, spiritual warfare. Tuli mulemba, domele mamele geisa wibagadi. Hallelujah. Omulembe kuna muzibu, mulembe kuna mubi. Tuyangu tuangaba na bali mkumembe kwa Joshua, chapter 9. Hallelujah. Haba jibioni. Nebe kwa zesanga haba na kwenyo. Mare bika tebisi. Ebi botose. Haba ite mbele ya gase. Nebo na mbuna haba tufa waraba ne motu ya ambi. Kumabali bavao. Hallelujah. Nebo kwa deba akona mishoni ya wene itamu. Nebo Joshua haba ganti mba tege doba mba kodi mida. Mudema anju. Musombama za temu asenku. Kakwa uka nao sawala kwa kusokola mishoni yone itamu. Nga teni mchikamo cha Katonda. Nga ya bulimba. Na ye time ukamu. Ogena kudema anju. Time ukamu Uganda. Ogena kudema beka. Chaji ya ganti ugosimo obunyo buguamu. Hala atamu wano buguamu. Sineke nekwa chine wagura. Kanoza sineke kwejera mchinyamu wagude. Chechi ya Uganda. Aba jibyo ni baru ya nipake na kumarako. Yoso ya mkati wachiva wachiva mudema anju. Mwasenge nku. Naka kwe nawo ruware yoro murokole. Kakuzanyi kurwana talo za chisiru siru. Mwakumpanya, odie kadieko itewo. You find yourself ngoli mugeyena. Wali ye gune geyena. Oja kwa sangoli mugeyena. Se kubila kecha manga cha munda. Aba jibyo ni bada manju. Oja kuda mugeyena. Tunakotia abe mikwano. Oku wangura. Tosa wansimu munda. Waliwe kanisa. Zini musamu. Zini mubaibli. Hallelujah. Zona mkama filazi na kensonga. Okuja kaya fidefia. Yoka. Ne waliwe kanisa enume nkwase na kumukwano. Oja jesu mamule version chapter 2 verse 18. Yesu watida. Kanisa nkwase na ku. Suwatida bali barunji dara. Na barunji nyo. Wachi mkama fachawa suwatida. Kubanga suwatida. Yaleka nabi wabulimba. Na muwaka tuti. Na abulida. Na chamiaba to. Abadi banyo demu Katonda. Bambi pasa wa suwatida. Yali akolo butuke divu. Pasa wa suwati lechamu tomutanchi kubuli le mububu wa basumba mwale tomutawana na agena mububu wa kutemu nambana gamba zesa agenze na ye kiri la nya ya waku nabi wabuli wa namgatu genembuli yeke uwo kuwanga bari wa korobu mu obumu mukorobu na abasiyazi mukorobu wa baruga nganao manyaka asiyazi abantu wa mamaze yo
mukana mukolo muna abafere bambi na amuleta kukatuti na mwana abulira baba na amugama gwa kanisa Yesu watira gwe waleka nabi wa bulimba nachamya abantu bake mukwano tukole kyo lwalero obanga olwade banange okuleka nabi wa bulimba kuchituti kakatu katonda akuchawa bane tukole chi bane abantu bamaze okufuka abayaji bane tudewa tudewa ansa yino tosa wansi muwunda kakasa nolo sweet akuwagala bulu nekola spiritual warfare lwano obutakola wale bakoze tuina family mwova biche biliyo bie kubemu we chasura Dawudi yali family yali afa Werwaneko gamba satan tolimba sada mabega gamba satan tobwanzi bachitange mbwe yambulula gamba satan togenda kunchamya kada otano gamba dwabulirunako igo kulocating a satan kulocating ke agenda kuyita wa wawa ise chichaya gara alerusha bera mbulamu tebekirira nya kuba bisamba ya compromising kuba bisamba ya politensi kuba bisamba ya politensi tuli mbulako zikupolitendinga tuli mbulako zikoloko kera dara hypocrisy wana wani da family yo wani ro burambo wani kanza jo sumba baba jawa ruko salva gambe bena nyabi bibi afwe bakabira katonda mulumbe bisamba ojakola abache bakose ojaku divorce na mukazi we kuzika nkubulire ojaku pango mla bwapa ojakola mawulire pasa ya kutakana ojakola mawulire pasa ya pie ojakola mawulire pasa ya bavamu side okende rusira bamubanja ojakola mawulire duka mawulire pasa wa semo wonda itakatonda emsani.